Kale, mwategeddeko ku byabaddewo wakati wa mwana mulenzi Justine ne mukyala gwe banyikiddwa nga Prima Kadashi. Owakitegera. Ebyabaddewo oluvannyuma lwa Prima okuva n'alajjana nga Justine bwe yalumba apartment ye n'amenyamenya ebintu bye ebirimu electronics na TV n'ebirala n'abyonoona. Kino nno ekikolwa Kadashi yagenda n'akiteekayo ku mukutu gwe kwa social media. N'agamba nti mutuufu yakola ki? Does she deserve this? Okumwononera ebintu. Ngageza okulaga nti omwami we Justine yamugoba n'amugamba nviiramuko nfune ku kadde neetereezeemuko some peace of mind naye ate yeebuza kyamulumba. Kino n'ekikolobero tekyasanyusiza abantu naddala abakyala. Tekyabasanyusiza Justine is believed to be humble boy. Ne bamugamba Justine oyina okwetondera Prima Kadashi. Sinakindi sasula ebintu bye wakoze ki bye wayonoonye oba okitegeera. Abantu badde so furious about neeyisa ya mwana mulenzi Justine. Y'omu ku bantu abali humble olowooza nti bantu balamu naye ng'alabika si wakusaagaba omubumba alabika si mwangu obuwanga munaye omuntu alumba amagago nalina ebintu ebyo kiba kiwanvu nnyo. Naye Prima Kadashi ye ng'omuno okubadde abantu badde bavudde bamulwanire ku ntalo ze Prima Kadashi yagamba nti it's not time for revenge. I want agambo ka luzungu my friend yamugamba nti it's not time, I have no time for revenging. You will fuck up yourself. Konze what? Ninga nangi. Yamugambye ekigambo kya Lungereza nyo yule. Yourself. Konze mama nyamu. Yagambye obudde buno si bwa revenginga. Gwabula you will yourself. Konze wanji kigambo kya mugambye. So bwe kutobeguli ogwa mwana muwala Prima Kadashi. Abantu bafunira bagamba ati mwana mulenzi Justine. Bero msaji wa mkulu, wetoni lo mkazi, nebitu webiweno nyomuli TV ze nebidana wabitereze. Wabitereze gira. So biebio, alada cha debit silent, tena wakubwa kocha yogera kumsonga zino, acha siri kilidemu, acha raba andabi, era acha uli zako mpulizi, alinga za tama nyiti, ze kisistinga. Biebio nebige na maso, kusaidi zako, kani vidinde tulabiji bina kugwira, ade nze wa semanyo.